Ti omukwano gw'obuwuulu guluma, nze gunnumye ne gubanga emmere etayidde. Mulinde kyendabye nze nange kambite, leka nkuba ebidongo nga bwe nfuna lupiya. Ate gwe gw'oyagala lowooza mulala, nobeera mu nsi eno ng'ekitagasa. Omwana weeruweero yanjabulidde, nze nenfuna ekirwadde katono nzikeekaganga. Anti love yeewala nti weeruma, weekube mutima tuleme okuswala. Neebuuza eyakutwala nno omwoyo, ate gwe n'otaswala munnange. Nze nkooye okulya ebiwoomu obwomu, kabite wange komawo ddeeka. Njagadde waliwo wali wetugendera ku kigambo transport. Transport. Owayimbawo otya? Nagamba nti ti buli kadde mmenya amavi nga nsaba omutonzi anfunira omukuuma, ate oba gwe nali nnina owange nze yandeka wano n'apaala n'abalenzi. Buli kadde ambuzaabuza ddiya nzija nkya, muli ne neebuuza yalinnya ku nfudu. Amasimu n'akuba mbu sirina zindeeta, lwokwagala okungi ne nziteekako. Kati nnyabo mbikooye kuba sirina bbanka, ate gwe munnange onootomerawa? Maneja ddeewo mbuuza kiri kitya eruddeeyo ku kyabakyalo okukulira transport. Bassebo ne bannyabo, erinnya nze Mulinde Abbas, balamusizzaako nnyo nnyo nnyini ddala. Mwebale kutugoberera, mwebale kutulaba. Bwa Kawoko Kyaziiza mu disitulikiti y'e Bukomansimbi Namwe e Masaka. Kawoko, nze mbadde manyi Kawoko ono w'e Nakaseke. Kawoko Kyaziiza. Kati waffe tulinayo Kawoko Butenga ne Kawoko Kyaziiza. So tuteekako Kyaziiza okwawula eri e Butenga. Biriraanaganye oba waliwo distance? Distance weeri. Abakadde bange gye bali, omwami Senjako Muhamudu n'omukyala Najjuka Specials. So ekyokuyimba kino nkimazeemu ebbanga ttono nnyo. Nakakimalamu omwaka guno gwakuna. Omwaka gwakuna? Yes. Okay. Ki ekyasinga okuba nga kikusikiriza okuba nga oyingira ekisaawe ky'okuyimba? Ekyansikiriza okuyimba, olw'ensonga nti ekisookera ddala talent njirina, oba obufunze nti njewulira muli, neŋŋamba nedda, kyeneewulira kyendi lwaki sikiraga ensi? Nange neneegatta ku bannange abaliyo. Part gye nagamba ti ogenda n'omiisinga kale ku muntu naawe n'omukoonako, oyo ajja akulabeko. Laba ate bwakakutema nti nze nalwaddemu kuba omulala nandize, naye transport bw'omuteekako ng'oyo oba mumegeta. Ii, abasajja tulabye tebyomukwana bange kambite, kubanga bannange bannumya omutwe. Essaawa entuufu wendifuna njamu muga Katonda, nze ndifuna emirembe. Luyimba ki olwakuleeta mu kisaawe kino ekyakadongo kamu? Oluyimba olwandeeta nalutuuma Binyuma. Binyuma. Ya, nti okwagala yagala binyuma, lwa love. Yes, sir. Ne lumpeesa management. Yeah. Binyuma lutambula lutya? Ti ntuuse n'oluyimba lwe nasuubiza ng'owammwe, mbawe emboozi omukadde n'omutiini. Kati sembera ze mutuufu nsuuto wange, maaso ga ttawaaza gwe nasiima, y'omwana eyandaga ekkwano. Katonda lugaba oyo gwe yaleeta, yo gaali gye nnyina ewange. Mwana muwala aliko ekitumbwe ani, ndabiika yeesanyusa, ekyana kyabaza fuleemu y'omulembe, anakirabako atenda, anaamukwatako ziri musanga. Nze ndimumalirako amaanyi, obukuumi bwenfunye nnyina okukuuma okusinga n'ayina emmundu. Ti okwagala ayagala binyuma, mu butuufu obeera ng'alumbiddwa emmandu ey'ekika. Baby, kankuwa omukwano gwenterekedde ebbanga. Ii, mulongo wange. Kikaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding. Okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukusa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 79. Kikaaya College e Bulenga. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade.